tuka ogera tuwa milioni kumi. Lwaki wafira Bigirwa obutamuwa ssente? Nzamuzaala. Nzamuzaala. Ogamba ogenda muwa omukulu. Ogenda muwa omukulu obutamuwa. Yampeereza wano message. Yakuweereza message ng'egamba ki? Ng'esaba ssente. Yeri wa message. Yino ate nze njogera ebyambu. Tabimanye ebyo azalira nsi. Nga muganda wange nakazi ayo abaana ku ssomero mwana wange. Kyana kya nnyabo. Mwana wange, muganda wange, bwe bityo. Oyo mutabani wange. Bigirwa mutabani wo, kiki obategeeza? Ate nze bwe mbala kujjanjabira kitaawo ne munaaza ne mpampinga, ekitegeeza nalaba n'obuntu bwa kitaawo, ekitegeeza obeera osufuuse mwana wange. Ajja tandika okuloga abantu oyo. Ajja kuloga abantu. Bigirwa ajja kuloga abantu. Lwaki? Lwaki abaloga? Anti ajja gamba kale gundi natamba. Kaizi natamba yo wadde olukumi. Oko siko ye kuloga. Ati omukyala gwaliko. Ebyo bikoli mukati. Bobi Wine kye mumanyiko wadde simuwagira. Omukyala ya okwanjula yakanjuzaawo abasajja bameka? Babiri. Okukyaza. Wakuna. Last year, this year, kaino omwami ya chala o, okuchala. This year, mbirina. Exactly. Atenga mfumbo wa Bigirwa. In the name of Jesus, I don't lie. Omsajoy na msirikala actually. Yes. Omwami agenda okubira bangalabe kifananyi. Nti Bigirwa agenda kuwasa omukyala omu. Omwami ne yeekanga. Netondera n'abaana bange ne famire yange okuzaala ya abaana. Yesi bituuka. Bitya? Bitera ku macha ng'omwetaaze. Weetaaga Bigirwa ng'ebibala bikukuta dde. Ebyange bye byasooka okuta. Nze ne nkukubira essimu ne nkugamba. Kuba obufumo okusalawo okugatta. Oba okwanjula liba ssanyu ly'abantu bameka? Kakati gwe otandika okulajjanira ensi yo na bannange naswadde ne mu famire yange bannange munsaasire munsonyiwe. Kakati otandika okulajjanira abantu tebampadde ssente be baakugamba nti genda owase bajjo yatuuse n'okugamba nti nno emikolo gyakabeera mu Buganda emikolo oba etaano nga muwagira bali bonna abawasiza babadde ne ssente zaabwe ate baludde ne bakyala baabwe. Okay? Nubianli, alude ne mchala we. Honorable Zake, alude ne mchala we. Senyonyi, it was even a surprise ogwa senyonyi. Eriyo meeting ya tulo ya senyonyi njiwa ulirako? Simanyi. Na ye ogwa manyi, eriyo meeting ya tulo. Kakati, ya tuziza meeting, ngaringa kuba launch ya bine biyaba yimbi. Sanden, bambi kasebo, bambi nga kalabye, baka kakabu kasi okuwasa. Baka teka bambu kwa kasebo kana kange. Ya baka singa mulibabi. Kaibigiru wafusa kana kwa? Oyo mwana wangi. Akagange, na ye kakati ye, abera mumotoka, na ye nazunga mubaka zenu, nero, abakazi bali tulia senti. Oja kufuna lera, juu kila zine sende zetufuna. Bazi kuwa omulundi kumene bakuwa milioni ya tano. Si business, nisi yogeze kusubula oza kama goba. Buliruwa magula kwa milioni, wasigalana mwenda. Nenchana oji yako, zidawo? So confirming nga tatuwa wala wanti mbega? Mbega wanupu. Ababega nazayo. Alhamdulillah bulungi. Sente, tukola nkole. Banange watusubiza nti n'omukolo gwa Bigirwa gutuuka ogera tuwa milioni kumi. Lwaki wafira Bigirwa obutamuwa ssente? Nzamuzaala. Nzamuzaala. Ogenda muwa omukolo. Ogenda muwa omukolo gutuuka. Yampeereza wano message. Yakuweereza message ng'egamba ki? Ng'esaba ssente.
message. Yee, no, ateze njogere Byampuna ngamba sente zange. Ziriwa. Bigirwa. Yee. Omukolo gumutudde mutaina sente. Eh, yampeza message nimuga muganda wange. Nakaza aya umanyi yetabanyi byabana ati abana badde yo kusomero. Tabimanyi ebyo azalira nsi. Nga muganda wange nakaza aya abana kusomero mwana wange. Eh, chana cha nyabo. Mwana wange, muganda wange, wewe bityo, oyo mutabanyi wange. Bigirwa mutabanyi wo, kicho botegeza. Ateze bwe mbara kujja bila kitawo ne munaza ne mpampinga ichegeza na laba no buntu wa kitawo ichegeza bera usufuse mwana wange ichegeza Bigirwa ya mama wewe Bigirwa aina kufuka biranga ngambuza ranga basibeta no mama leka Bigirwa omukolo kusembe to muwade ku contribution na kaza bana kusomero na mugamba munange ndoza kumbaga wenje kuwayo Engeje na kazi abana kusomero soko ngumikirize muko. Ni Bigirwa NUP nga sinsa nyo fune Bigirwa Bigirwa yavde ona gate pamuwade wadoro. Kakati njaga lomburi le kezi Bigirwa bobo mguya koche. Bigirwa mobilize. Wait. Njaga tugende point. Omuntu awazake emitwala atano. Nga manyinti ya chaji ya muku vira. Amugambe hona ribondi stuck somewhere. Amuwa kakadde. Kati Bigirwa okwata kakadde okamuwe. Agenda anavaako kachi. Haina ti avaako. Kati haina kachi. Bijja kuta. Ebichi. Ebitaala. Asabe nyo yebikoli maina binji. Ali ku migo, migo gya mukama kati gya sasulira. Omukolo yakoze kwa budget ya 1.5 wali. Kati ngo yanjulani, oyanjulani ogona gumukolo. Nti mukolo gwa 1.5 million kulike imbaga nokwanjula. Kuyagala mukolo. Mulinde mujja kugulaba. Lwaki Bigirwa NUP te musonde ne Bobi Wine yabawayo kusente mitwala 3.2 abana kama wadde. Nze ne Bobi Wine namukubira muga kitanga abana baganyo genda kusomero. Naleta yokaleza kakati njagalwa. Recently. Kakati Bobi Wine amulabirira abana. Amuwe sente ziwasa omukolo baamukaka mukake mbadde manyi omukolo gw'okwanjula musoka ne mutulana omukyala ne muteesa okay ne mugamba nti no sente zino zetulinawo katukoleki katukole omukolo but you don't have anything atenga ogenda omukolo ajatandika okuloga abantu oyo ajja kuloga abantu Bigirwa ajja kuloga abantu lwaki abaloga anti Ajagama kale gundi na atamba kazi na atamba ye wadoru 10 Oko siko ye kuloga ato muchala gwali ko ebyo bikoli mukati Bobi Wine chemu manyi ko wa desimu wagira a respecting anyo bufumbo okay omukazi gwatwala mukazi wabandi mwanjule muwowe eranja kweuze nyo oba pastor oba reverend anagata abantu abo omchala webagenda wenyine Omchala ya okwanjula yakanjuza wa basajja bameka babiri okuchaza wa kuna last year this year kaino omwami ya chalawo okuchala this year oyino wabye bitu mbirina exactly atenga mfumbo wa Bigirwa in the name of Jesus I don't lie omsajjo na msirikali actually Yes. Omwami agenda okubira bangalabe kifananyi nti Bigirwa agenda kuwasa omukyalo. Omwami ne yeekanga. Naga bamulamu ne bakubana gamba ate omukyalo gwetwakakyala bamutute. So eyo famire eyo naye si nyangu. Kirabika obwavu obulijiruma mbwe bati nga bawaayo muwalawa. Eryaki ku Bigirwa. Netondera n'abaana bange ne famile yange okuzaala ya abaana. Yesi bituuka. Bitya? Bitera kumachangu omwetaazi. Mwetaaga Bigirwa. Ebibala bikukuta de. Ebyange bye byasooka okuta. Bigirwa amusuubiza 1.1 million. Lwaki tozimuwa?
because anonya sente za mukolo ojogere ali kumati kipaki anonya sente namugambye nze nakaza ya abana kusomero nze buli chobo manyanti nze abana buli ro batandike somero we bati no kubera no bukadde mukaga sebo giwe ni akwa kombe yampa ye biri eh nze za abana kusomero kati anaba moyo volongoto wa Bigirwa nga abana batudde bobera gwe nze nenkukubira simu nenkugamba kuba obufu okusala wo okugatta oba okwanjula liba sanyu lya bantu bameka kakati gwe otaliko kulajanira ensi yo nabanange naswadde naswadde ne mu family yange banange munsasire munsonyiwe kakati otaliko kulajanira abantu tebampa decent beba kugamba ntigendo wase bajyo yatu senogamba ntino emikolo jakabera mu Buganda emikolo betaano nga muwagira bali bonna abawasiza babadde ne sente zaabwe ate baludde ne bakyala baabwe okay Nubianli aludde ne mukyala we honorable zake aludde ne mukyala we Senyonyi it was even a surprise ogwa Senyonyi eriyo meeting yatule ya Senyonyi jewawulirako simanyi naye ogomanyi eriyo meeting ya tula kakati ya tuziza meeting oku ngalinga kuba launch bine bya bayimbi chivuru 4 months asonda cent era no tukano gamba kale ka chigwe hane chika nawe obera chikazi kazi bantu nesize mukama ka chigwe ayi yes, echo kwesiga mukama kitufu. Naye ka kitwala mu rujja yagambye kamalega. Kina about it, kina about. Bani, bani be. Kaisende zoli umusubiza ziliwa. Natwala bana ku somero. Nalindo wazanti omukolo kuba omukolo we yali atagetingide abana bali wakanga ngenda zimuwa. Ate nayongezayo. Engeri jatamanyi kubalanti abana b'abantu badda ku somero ya ababe bawerera bawerere. Kati ebyo tabimanyi. Ah, sina bisera. Ine ebintu bingi ebyokola nze madde simanyi nti gutuuse n'okutuuka actually. I can't hear you. I'm away yaka obukadde nga 10. I'm going to go to the house. Bigirwa alabye nnyo bambi. Ennaku emuluma. Kati omukomera ki mwene embeera baba nga akasente kabuze. Akasente kabuze. Bigirwa kyenkukuba baba. Ebimukola oba asooka abeemerezeemu. Buti anaatoola wa ssente. Baba gamba tolina. Ne babi wa naba NUP bamanyi omukazi gubaka wasa emirundi esatu ena era nabo bawonye buwonye okubabba naye waiswa tamuvanga abere waiswa era de meeting ziri yalimu kuba omukazi omusajja yasoko okuwasa omukazi oyo kyali wa waiswa kati ya waiswa oba kyali wa mukazi simanyi oba waiswa yatembeto omukazi teri amanyi sije kuba waiswa munange naye ka waiswa simanyi wagwa oba bloka wa mukazi simanyi wagwa waiswa mu meeting ziri era we bajjayo ebifaananyi biri eby'omukazi nga ayanjulwa waiswa yalimu era yali ku lusegere nnyo era na luno lusegere agenda kola ki kubera ko bambi nyo sorry then you Peter yagala waiswa inspiration am so the bad Bigirwa I mean Bigirwa ambega era ambega bamumanyi ali acha kala
Kakati nze wakanda ba moto kameka. Semu bwete. Na ye bien nina. Nina makaga ange. Na ye kakati ye abera mu motoka na ye nazunga mu bakazi eno nero nero abakazi bali tulya sente. Oja kufuna lero jukira zine sente ze tufuna. Bazi kuwa mulundi kumana bakwa milioni 5. Si business since yogeze kusubula oza kama goba. Buli lwomo gula ko milioni wasigalana mu ngenda. Nenja oja ko ziddawo. Mbega wanu ababega nazayo kailu achi babegera teba musasula teba kolo mkola abena ale watu gamba walaba yende kundi mstatus teba amu wani katika nkubuli lebiafayo mpuliriza lebiafayo vya Bigirwa. Bigirwa yomusaji abera no mtualo mpali nemuli evi entula ewaka wali gugula hafu abana ne bawuta supu nagamba siri na sente atenga gamba kukakasa ntino muwe yoneza mafuta omutwalo gukumba enkeera ezikwa tibirazi anti abaku kakasa ntitali gobobera ne mchalawo gamba tulina wo mutwalo planning iroko sike echo chikuru te muli bafumba bensomesa atene bana abali wanotugali sibafu. Babi tegera abo. Obera no mtu aloga mamchala planning iro. Tategera. Tategera. Ne nyumba je basulamu ne mukazi wenze ya jizimba. Endagana eri manyagani singa njagala no lwalero. Enyumba je basulamu eka muli. It's my house. Okay? Nze sigana ngako. Ene nyumba kezi na kunyo nyante, ene nyumba yes ya Bigirwa. Na yezi nazala na abana nani? Bigirwa, ene nyumba jari mwe kamuli. It's my house. Baga mbo inesha nisukate ya kuwa mbaga. Sagala na mbaga ya Bigirwa. Njagala nye mbaga na ye ya Bigirwa sijagala. Sigo mkazuwe vile utobie ya ita swana kuja wamu. Ya chala. Ile yejiso na kuwe ya jayo. Ya chala. Oyo lasobola na kusembe era familia ya fe. Tuwali tumuyambi ya buyambi. Ero kufa wetu asese tukale tuvira. Is a fairy in politics. Kai magizi chigo wa mshala mune ya kubieko msajia. Uye bagina na mumu wa. Na mumu wa. Ngulo. Wale mwa. Na mumu wa. Oya tuwale na emikone. Eriyo no msajia aluma na hivi gira otaluma. Neka hivi gira daru mkolo guna haba yoku ike. Ah, sisovola. Sisovola. Kubigirwa sisovola. Eya gendo baga tomwa onadini omugamba ki? Agate. Agate na ibijja kuba fake. Because omchala mu businamu. Omchala basoka mutalaka. Oli omwami tatalaka ngani? Mucha. Amna manje ya chala bchazi. Na iyo omwami tatalaka ngani? Mchala we. Ekitegeza second person bibera fake. Not so. First person ya bera na nyini. Mujja we ya. Simanyi. Imanyi bajja bange bano. Bano banabalala oyo. Oyo teyatuzalira. Nakugamba oyo teyatuzalira. Tumubala. Abo baluyita mulujja ate abo bali nga lukumi babadde nga lukumi baluyita mulujja Mika Bigirwa seto muwe magezi azijje obudde muno mwavu mwavu wesula otya kumbaga nga tolina sente ate kye madengeza akubba nyonyola wali Bigirwa ayinza n'okuba ne sente nga bazimowa natayagala teka mukolo nga asubira nupu emuwe. Why? Nupu bwe nalaba nti omukolo gwa Bigirwa guli colorful. Bajabuza kajje wa sente. Okay? Kajje wa sente, kajje wa. Okay, ajje wa sente. Ajje wa sente, kitageza yajje wa jajja.
basuspecting. Aha, kati aina kabirira bano. Mukitegedde? Yes. Naye kakati nze kyembuza mu nupu. Nupu ina budget yembaga. Ntibuli ayagala kuwasa. Ina budget yembaga atino baji buli kazi bobo yagala kuwasa, wano waliwo milioni 10. Olyoko kabira abantu. Aba abaana bayambala engule. Bayambala engule, baatuuka gye balaga. Bwe banga struggle yaabwe ya kuwasa. Yeyo. Bwe banga engule yaabwe, I mean okuwasa, bali mu kulwanyisa muzeeyi. Muzeeyi fuga. Tata fuga. Wachiri kale muwole. Emeka. Bigirwa, try to do. Young Amber, a new by a gang when you move a million in Mecca? Abidi. Nemogama, young Nero, young Quest. So, what about me, young Yakamul in Zemuin? I said it was more. Yakamul. I said it was more. Exactly. In Zenazayovana could somero. Eze nyumba namugamba genero yawete bajja. Yes. Oba bujewe mukuruma. Obwachi kubigirwa. It was even a mistake. Banango yinzo kwagala omuntu kankunyumize yakaboozi case. Oyinzo kwagala omuntu nga mukyali wamu. Ngolaba yasembayo naye ku omukyawa. Olabe tama. Ogamba olokona linjagala. Nola nokamba yi banange nakole nsobikale kale kino kye kyanka byanga. I can't cry for him.